amawulire agaakagwawo era agaliwo Honorable Nakwede Hariet akwatiddwa asibiddwa lwa kusonda ensimbi okusasula Aida Elios Nantaba ononga yamuwaabira mu kkooti olw'okubba akalulu ke wabula kkooti yasalawo nti Nantaba teyabba n'olwekyo neeragira Hariet Nakwede Kafeero asasule Nantaba ko Hariet siina nsimbi wabula nja kuyita mu balonzi bange bampe ensimbi ezo tukusasule tukugobere eddala ewaffe e Kayunga era Nakwede kyabadde aliko bulijjo akikola olwaleero gwe gubadde campaign oba olukungaana olunene olubadde lwena okusonderwamu ensimbi za Nantaba ziggweewo Nantaba naawe ebiragiro abaserikale tebageza ne bakkiriza Nakwede okuba olukungaana era ddo terubaddeewo kuba Nakwede basoose kumukubira ssimu nga bamulabula titageza ne yeetaba mu lukungaana luno olw'okusonda ensimbi kubanga aswaza Aida Elios Nantaba era bw'anaakikola agenda kukwatibwa asibwe Nakwede nno nga bw'ali omukazi omugumu yabigaanye ebyo biwuliriza era n'asalawo agende mu maaso n'enteekateeka ze ono olubadde okutuuka ku kifo bamukabye ne bamukaba ne bamuwamba ne bamubuzaawo era nga owulirira bino ali mabega wa mitayimbwa lwa biragiro bya Nantaba ate gw'abadde asondera ssente okumusasula kitegeeza ayagala ensimbi zimuleme akwatibwe asibwe nti ssente zamulema okusasula naye tekijja kusoboka bino byonna bagezaako bikola okumalamu abantu amaanyi n'okulaga temulina buyinza tewali kyemusobola kukola naye one day one time byonna bijja kuggwa tusaasireko muganda waffe Nakwede era tumusabire eyo gyali basobole okuvaayo era na bonna basiba bali mu kkomera tubasabire basobole okuvaayo.